byalo bisatu mugombola yirwa benge mu district ye Kalungu Basatira olumugage yalese omugago mu yalese abakumi b'obusale n'abateeka ku kibanja kyakaanira ne family emu balumiriza nti abakumi bano bafuse babulabe eri ekitundu. Abatuuza Basatira abali ku byalo okuli Namuliro lw'emiwafu n'ekiteredde ngabalumiriza nti omugaga Haji Dungu Ismaili yalese abasajja abalina obusale n'abateeka ku kibanja kyakaanira n'abaana wamu n'abazzukulu b'omugenzi Musuma Atale ng'abaana balumiriza Haji Dungu Ismaili nti yakozesa olukujjukujju n'atwala ekibanja kya mukadde waabwe. Abatuuze bagamba nti ekitundu omwateekeddwa ab'obusaale bakikozesa ng'ekkubo kyokka mukadde kano tebakyayinza kuyita mu kitundu ekyo olw'abakuumi bano abatamanyi Luganda abatiisatiisa abantu okubatuusaako obulabe. Aba abaana mbu basimbayo kasooli eyo nga mwe bamukuumidde zi baatuukayo kati ye abukuuta n'agoba ente kati ng'abakuma bali bbali naye ab'obusaale nga beebasi abaali awo nga bamukasukira we bati akasala agenda okweka akaamuyita wano n'akuba enduulu n'awanika bwati emikono. Kakoza Philip, tuli beeraliikirivu nnyo. Abaana baffe tebakyasenyanku mu kisenyi. Abasajja bwe tutabeera kwabalina ennimiro mu kisenyi eyo. Abaana tebalya mmere. Tuli beeraliikirivu olw'obusaale obuli ku kitundu kyaffe kino. Mu myaka gyange ebintu ebyo nakoma kubiraba ku 2015 January Kaidi Amini yawambye obote. Omuluka guno gwagwamu obwegugungo olw'ebyobufuzi wakati wa KY ne UPC. Omwafiira abantu bameka bana. Tusaba n'obuwombeefu nga tetuduumira wabeewo ekikolebwa ku b'obusaale ate ku lw'ekibanja. Tusaba wabeewo obwenkanya. Ssentebe w'ekyalo Namuliro Namujja wazzaamu ategeezezza nti ategeeza olukiiko lw'ekyalo nti akakiiko k'ekyalo kawansalesale era kawadda n'ensala yaako ku kibanja kino nga kirina kubeera mu mikono gy'abaana b'omugenzi Musuma Atale naye nga ku nsonga y'obusaale ategeezezza nti yalagira amyuka ssentebe w'eggombolola y'Erwabenka Kakooza Mamadi aleete ebyogerwa ku basajja be ng'abantu n'agamba nti ab'obusaale bafuuse ekyambika kyennyini eri ekyalo kye. Era abagenda okuba eky'omwana w'omuntu akasaale nga tebategedde bulijjo abantu badde bayitiramu oluusi oli ava kulima n'ayitirawo tebakyagala muntu ayitirawo abantu tebakitegedde naye mbadde nkusaba ompeyo ennaku ezo satu tuyisiwe muzindala abantu bakole ki tubannyonnyole nti abadde amanyi nti alinnya mu ttaka lya Haji ettaka lya Haji lirina abalikuma bwofunanga obuzibu bwerenyanga wekka namudda mwami Kakooza ne mugamba nti abantu abalina ebisi obanyanyulidde mwerusi onyanyulidde kumanya omanya nti kuliko abatuuze abakoze eki abasenze naye ebyo ebisi genda dda ku poliisi. Namuli Maria omu ku bazzukulu b'omugenzi Musuma Atale alaajanidde gavumenti ebayambe banunula ekibanja kyabwe ekyatwalibwa Haji Dungu mu lukujjukujju n'agamba nti baddukidde mbobuyinza e Kalungu naye tebayambiddwa. Naye bagamba waji aliwedo tuwe ekibanja kyaffe oba ayagala akituwe nga twekwese oba nga tukiwa simanyi naye ate ne kyenneebuuza singa abadde weddo tuwe ekibanja kyaffe sengengo oyo waaki ku kibanja kyayagala okugaba. Ye Haji Dungu Ismaili mukwogerako n'ekya Basa ategeezezza nti ekibanja kino kikyebooya era waddembe okuteekako abakuumi okwewala abasatuukiramu. In whatever case omuntu akuuma ebintu bye waliwo abalala balina sente nyingi bateekako wall abalala babeera ne sente nyingi ne bateekako n'amasanyalazi abalala babeera ne sente nyingi ne bakola ebirala byobirala basobola kakati tesimanyi oba omuntu ali ku kibanja kyange bw'aba alina akasaale nga kiba kinenyo amateeka bw'aba nga talina muntu gw'akoze eki nti avudde ewange namugamba nti nze mpita wano ye bw'avaawo bw'aba tavuddeewo kutambula kugenda ate ebweru w'ekibanja kyange ndowooza nti simanyi oba mbamenye amateeka okubeera n'akasaale. Abazigu abalumbi abantu b'ekyebando nsumbi ne Kazinga mugombola ya mumyuka wa Kisoba Kiguddeko abatuuze babakutte nga bamenye ennyumba ya mutuuze munnaabwe babalirisa Emigobante gibuzeewo katono okubasenza ku lukuusi era bakutteko basatu. Bino bijjidde mu kiseera ng'abatuuze mu kitundu kino baakalumbibwa abazigu ne bamenya amayumba ennyumba z'abantu n'okumenya amaduuka g'abantu ne bumobayiro mano obuwerako.
Abatuuza boogeddeko ne Kyabbasa bategeezezza nti ensangi zino babadde basula ku Tebuukye era badde basula bweru nga bateeza abantu bano mu kiro ekikeseza leero kwe kugwa ku bazigu bano ng'abasanze balina ennyumba ya munnaabwe gye bamenya kwe kubakwata ne babaliriika emigobante. Tubadde twanga mwenda ne tugenda otambulatambula nga tusanze edduuka limenye. Tubaddeawo ne tunoonya bannyini lyo baliggale n'ababbi bwe bakomeddewo raundi ey'okubiri. Nga baina emitayi, ino mutayi mba na akambe. Zika sato Cyrus, kansala we kitundu kino ekyekyeba mbo. Nga iyo, walo grupu ya Ababbi, bakuteko omu, bamusanze amenye edduuka, babali bamenye edduuka waguluguru awo mu katawuni k'e Kazinga, ne bakwatako omu, abalala ne badduka. Obubbi bungi nnyo, kumpi buli lunaku, wabeerawo ennyumba ze bamenye, tugenda emabegako awo bamenye amaduuka g'abantu ne bapikka ebintu ne babitwala. Abantu ba Kabaka mu ggombolola ya Saba wali mijwala musaza Mawogola bakedde kwenyigira mu kukola bulungi bwansi ng'era banukula ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okukola bulungi bwansi. Eteekateeka ekulembeddwamu omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Saba wali mijwala Ssaabwe John Ssempala ng'ekibuga kyonna ekiyitibwa Kyolola bakigogodde bakiggyemu ebiveera kasasira ebicupa naddala plastika nga tebakomyawo basimbyemu n'emiti n'okukuuma obutonde. Ssaabwe John Ssempala omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Saba wali mijwala ategeezezza nti musanyufu olw'ekikoleddwa. Ndi musanyufu nnyo olwa bulungi bwansi akoleddwa ku kyalo kino nga bagugula akitawuni yaffe kulima enguudo okusimba emiti ku mbuga y'ekiteewuluzi kyero si wano. Njagala nnyo okwebaza obukulembeze bw'ekyalo kino naddala omukulu ssentebe w'ekyalo kino awamu n'omutongole nebaza omwami ow'omuluka musaali omwami Kasule Siraje olw'okukunga abantu ko n'omukulu akulira ekitongole kya bulungi bwansi ku ggombolola yaffe mwami Lubega Jamiru. Omwami wa Kabaka omuluka gwa Musaale Ssembabule Town Council Kasule Ziraje wamu n'akulira bulungi bwansi Lubega Jamiru ne Musanje Abudu ssentebe w'ekitundu bebazizza bonna betabye mu muteekateeka ya bulungi bwansi mu kitundu kyabwe ne babasaba obutaddiriza. Tuli wano ku Kyolola nga tukwataganye n'aba gavumenti ekiweera wakati tubeebaza bannaffe okutwegattako n'abatuuze bonna kuba omulimu guno mukulu bulungi bwansi kulu bwataba bulungi bwansi abeera bubi bwayo kale bwe tuba nga tuvuddeyo okusobola okukola bulungi bwansi oba tujjukira ebigambo by'abajjajja n'entandikwa yabyo n'ensibuko okubeera nga tukulaakulanya eggwanga lyaffe. Nsaba abantu mwenna abali mu Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu tusobole okutuukiriza enkola yaffe y'abajjajjaffe nga Ssaabasajja Kabaka bw'atuyisa katikiro n'abaami b'okutwaliza awamu. Nze Musanje Abdukarimu kiyamaani w'eno si wano eno ya Kyolola Seero tubadde ku mulimu gwa bulungi eyaffe kyaguliko tuli ku bulungi bwansi wano kusinkaganyebaza nnyo ati omuntumizi wa poliisi y'Entebbe Vincent Yirama alangiridde ekikwekweto ku bazadde abasulawo maka gaabwe olw'okuzaala abaana abaliko obulemu nga balowooza nti kikolimu obaddogo. Omusasi waffe George William Kakooza katuwa ebisingawo. Superintendent of Police Vincent Yirama nga ye muduumizi wa poliisi y'Entebbe okwogera bino asinzidde ku mukolo ogw'okutongoza akatabo akalimu ebinyonyola ku kirwadde ekireetera abaana abato okuba n'amazzi mu mitwe n'okulwala obulwadde bw'enkizi ekya Hydrocephalus and Spina Bifida Initiative ekisangibwa Entebbe ekyatandikibwawo okubudaabuda abaana ab'engeri eno era kwe kulaga obwennyamivu bwe n'alangirira nti omuzadde yenna anaasangibwa ng'asuddewo omwana ow'engeri eno agenda avunaanibwa emisango nga tasosoddwa oba mwami oba mukyala. To me as a police officer, I would say it would be criminal if a parent abandons such a child on account of, say, this is not my child, which is the story with many and resulted into this unfortunate term, single parent. There is no child who should be an orphan or denied care on account of the way he or she is. We all have an obligation as parents to raise these children. Ku mukolo guno ebibiina by'obwannakyewa ebyenjawulo amasomero n'abantu ssekinnoomu bawaddeyo obuyambi omubadde ebintu ebikalu ne ssente okudduukirira omulanga gw'omukyala Patience Mbabazi eyatandika okubudaabuda abaana bano. Era ku mukolo guno ssenkulu w'ekitongole Kibabirye Cares Foundation omulongo Lilian Babirye Namulindwa nga yakiikiridde omubaka wa Paalamenti omukyala ewa disitulikiti ey'Wakiso
Betty Ethel Naluima atongoza akataba kanyonyola ku kirwadde kino akatumiddwa Look at my back akategekeddwa abasawo abakugwa okuva mu ggwanga lya Belgium omusawo Hugo Van Den okuva mu ggwanga lya Belgium nga bano beyamye n'okkajja mu lulimi olu 40-40 okukaza mu nnimi enzaaliranwa wano mu Uganda. Akatabo kano ketutongoza olunaku olwaleero k'abaana abalina amazzi mu mutwe ng'ensonga enkulu kulaba nti abazadde bavaamu ekyo eky'okugamba nti omwana wange muloge omwana wange yajja n'ekizibu kubanga tebanjagala mbeere wano so tutaddewo ekintu kino okulaba nti obulubaka bongera okutambula n'omulama gongera okusaasaana abakyala n'abaami bategeere lwaki ekirwadde kino kijja eri abaana baffe. Ku CBS FM eyobujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Bana fenecho, ge mawulire agavudde mu bitundu bya Buganda, tunadinga nedda.